yange nkozesa nnyo amatu n'empulira okusinga bwe njogera. Mubuuka kwe nkwebazizza era nina n'ensonga okwebaza. Oli agambye mbagulire ku kyeggulo butye nga taata mbayise nakasozi tulye. Akati kanziremu ekibuuzo leka kwekaniikirira sikuobuuzizza wamma kankuddemu. Okusooka njagala kusooka kukwebaza. Obadde olina ekibuuzo nga kikambwe kikusiiwa naye ate n'okibuuza n'empisa. Singa abantu bonna bakola bwe bati twandibadde tuli wala. Ebibuuzo by'obuuzizza birimu bibiri. Ekimu kiri mu buvunaanyizibwa bwange okukikuddamu era n'okukirwanirira. Ekirala si kyasalira naye kya buntubulamu. Antandike n'ekya National Water. Ndowooza mukubye mu ngalo ng'abuuzizza kirungi okuwulira ansa. Juma akati abaana ama muto wange atannalya tofaayo kugenda bikolako. Kakati kambabuulire bino wammanga ekintu kya National Water omwana ono kyabuuzizza. Eno ye ansa. Oba muvuze mutambuddeko ku luguudo lw'Emukono. National Water ate akakiiko kentuulako ke kagikulira y'ensonga lwaki tugenda kufuna eddagala. National Water yasalawo okwawulamu Kampala ebitundu bibiri. Waliwo ekitundu kye bayita Kampala North nti abantu abadda bano banzira kira Kawempe baani bagenda kubateeka ku mukutu gw'amazzi ge basimye okuva e Katosi. Era bwe bamala okukola ekyo gye bayita Kawempe South, Kampala South nga mwe tugwa yegenda okusigabirira eno ewaffe paka Maya. So n'olwekyo mu bbanga ttono mu bitundu ebimu ebya constituency yange baatandise dda n'okusima. Singa oba okutte ku luguudo oludde wa Kiso n'otuuka e Kayunga ojja kulaba bipayipu ebya bbulu ebinene. Ebyo byakuleeta mazzi eno ewaffe. Ku pulojekiti eno ffe twagabanyeeko bwe tuti nti bagenda kugavuga amazzi paka Kakiri. Tufuneko omukutu ogugaleeta ku luguudo lwe bayita olwa Kisekka okujja e Buloba. Kakati tugenda kufuna amazzi ffe okuva e Namasuba, Kasenge, Kyengera paka Maya. N'olwekyo siba ekibuuzo kyo ky'obuuzizza ekya National Water eyo ansa. Eyo pulojekiti egenda mu maaso. Si kyakutandika butandisi naye olwedde egenda mu maaso. Obuuzizza n'ekibuuzo ekirala ku byenzizi. Ndowooza nakyo kirungi okukiddamu. Obadde mutuufu nti si mulimu gwange enganza. Naye buli we bampise nti jangu otuyambeko. Ngenze era ne nnyamba. Enzizi mu Town Council tebakyakisima nzizi za nkoma. Wabula Town Council eweebwa budget ey'okusima nayikondo oba boreholes. Kakati tebazisimye oluusi kubanga omuyonjo omutono gukyamya enkoko ekinsuti. Naye oluusi kubanga ssente zibbibwa kugombolola. Kakati ebibbisa ssente kugombolola kubanga kuliko abaddu. Niye olumu kubanga kuliko abantu betwateekayo okuzirabirira nga tebalina busobozi kuzirabirira ate awo bemukubira mu ngalo. Waliwo enjawulo wakati w'obumanyi n'obumanyirivu. Bannange ffenna tukolagane tusobole okuyamba ne bannaffe bano batambule. Bw'oba epaakinze nga oli mu kkubo oyinza okuddako emabega katono ate toba ng'olinawo. N'olwekyo muto wange ndowooza nkuzzeemu bulungi. Bwe muba muyina ensonga temubeere eyo ne munkolako entondo. Takomyewo okujja kutuyambako ku luzzi nga tompise. Nze n'amanya ntya nti muyina obuzibu. Gye bampise ngenze era ne mbayamba. So bwe muba muyina ensonga ompite. Muleke kukola ntondo egyo emyaka si gya ntondo. Ebyentondo birekere omukadde w'entebe kubanga yakuza okutuuka awo. Basibo bangi
kakati sijja kukola mateeka begatanzikiriza mu kiseera kino naye tokaaya na bukaaya nyingeera omuyala nange nnuma nkola bwenti